Bismillahi rahman rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbanirizako, basebo neba nyabo, abakote gatako akade kanu. Amanya nedobo zinze Ibra K. Mukasa. Tuliku extra digest mugoba nsonga. On this beautiful day, tuwe gati duwako muganda wafe, munyanyi wafe, bloody wafe, CEO Real Life, Chitof. MC Richie, Chitof. Ukuve mitala wa mayanja. Abasinga je muyite bunayira omusama omusama obula mbugamba kirichi obula mubulungi ndozulawa wansanze obula mubulungi nze kati afuko omusama bibogera ku bulaya bakubuza MC Richie omumanyi baby Ferrari kanji nze asoko kuvuga Ferrari mu kibuga kye bayita Paris nindi kwata nindi bonga mu kibuga Ola mubulungi sebo. Oli mubulungi sanzu. Yeah. Chakabi, mweno kamera buza kubana Uganda, abatulabe Uganda ne mitala wa mayanja. Bana Uganda mwina mwe namba buzzaako. Tuli tuchali ku extra digest mugobansonga eyali bolokoso extra. Wechiri. Kubanga ne YouTube ya sigalayo mulejeri. Wechiri. Nja kubulira akati batujichuse. Akati bokaina. Akati bankalina. Sibira ulaya. Ubera ulaya. Gwe tuli naye soko jirebuoti. Balabe brand ye. Okay. Yeah, there you go. Real life. Yes. Chitegeza achi. Real life. Chitegeza. Echi intu echadala. Kugamba chiri mwe bintu bingi. You know, of course, buli omwali real. Kubanga abera sa. Abeerawo okujja ko omuntu amaze okuvaawo naye ate kiyinza okutegeeza ebintu ebyamazima oba omuntu atali wa mazima katatawo ne bateekako kafeeke ki life naye ate kafeeke life okukaleeta oba olina okunyonnyola ennyo abantu basinga ku livinga bulamu mu ki bwaddala oba buli feeke abantu basinga ku livinga bulamu bwaddala naye nga tebakimanyi Bwene baloza bali fake. Kibasinga okulivinga. Ebyaddala. Anti baba bantu nga baddala. Nga bepartise mu bulamu ki. Bwe bataliimu. Kati ekyo bayita real. Yaman. Kuba n'omuntu oli ayetaddeko obulamu bw'ekicupuli. Jjukira era nakyo kibeera ki real. Kati olinza okugattako kaliyo fake. Okitegedde extra digest mugoba nsonga kwetuli tuline MC Richie of course MC Richie blood wange okumala ibanga dene tuzze tuwuliziganya mumbeera ebaddewo okumala ibanga dene of course abantu babadde bangamba tuletere MC Richie warone wali warone wali abantu bansaba nayibula mama Ebula nawe oli wa kusika miguwa. Walongambe tukole ku Zoom but Zoom ina limitations of course you don't have a real interview. Chiba chibulamu at the end of the day. So nengamba naye kati katukasuke yaddala nga Richie ali kusema zinga Africa. Finally you here. Ne banjogerera mbo sijja kujja simanyi mpapula zange simanyi ntukira ku. Abantu bagamba toyina mpapula toso akulinya wano wayo chane bilala bingi nnyo. Ibra, you are talking into a black dad. Yeah, man. No, I love that. A black what? Black dad. Yeah, man. Nalikuwa muna yoga. Chari wange, okatabo kango wakariwa. Inenga buwe kaliba jakarita. Kati msaja kwa yogira na yaka black dad. I'm a foreigner in this country. Hey! Hey! Ndina mugwira. Hey, ulina mugwira. Naze kulambula yave tourist visa. I know. Won't you take it? Ladies and gentlemen, with me here, I'm joined by a foreigner coming from Dutch. Yes. Yes. A black Dutch in the names of MC Richie. Yes. Wechiri? Nina erinye dala. Neriava gamba nogu. Muhanji Richard, erinye liyange tuf. Nenga liyange. Muhanji Richard. So mukatabo kedachi era namumuli mu Muhanji Richard. Anti dadi libe lidyo. Lidim. Terichuka. Era badachi oda Muhanji.
Baba kuita pati abadache? Mwahanji. Biwa sanyu saa. Okay, Richie. Binje byayo gerwa kukujja kwe Kampala. Yes. Kajja kujja, tasobola kujja. Bwe bityo nebigwa mukowere. Yeah. Nasibala was homesick. Manyi bulayo yanyigiriza. Nangi nali ntya. But I was homesick ngampuli anja agenda ko waka. Omanyi bine bintu ntu bibe yogeza yogeza nti omuntu awulira missing ewaka. Natani ko kubifeelinga. Nembuza ku bachali bangi manga batogenda togenda. Nenga basinga bogeza mbeera. Kati nze name following my heart. Yeah. Nene ngamba okusinga obutatya nnyo kansoke mpite Tanzania. Ngweko mu Afrika. Sikumala gava mu Amsterdam ate kujja straight. Entebe. Zijenga manyira African vibe. Yeah. Nenzi jam paka wanu sewa. Mu mateka. Okukakana oliko oli Kyaddondo. Ndi Kyaddondo. Very nice. The weather is good. I missed home, eh? Tuli wano. Kampala omusanze otya? Kampala nyuma. Era nga omanyi organic food. Good weather. Atena ddala wakusanga nga igwe baby Ferrari. Ulaba entebe gy'otuddewo. Ngiraba. Tumanyi abantu batera okumbuza. Richie talina wadde akajiiko k'ettaka. But I live in apartments. I know. Now I'm the boss here. Oli ku lusozi waggulu kololo. Singa ba kamera badde basobola okukyusa kyusamye babalaga view. Kololo. Kololo waggulu. Nakula negomba. The most expensive hill in Uganda. I know. Si muyenga, si munyonyo, si kansanga, si chibuye, si katwe kololo. You are not talking to a Congolese or Kenyan. I know Uganda, my friend. Don't lie, Richie. Don't lie. Why? Wanowoli. Yes, sir. It is uptown. Waguru. There is nothing more expensive like this. Idris chali wange chusiza ku bantu wala biwe twasa. Ajamba chusiza, ajamba chusiza. Banala babo. Baja kulaba wo. Katsingamba de kulaivu mbadde nkwata bukwasi ne mbagamba. Mulaba vyeyo. Puendi awo. In real time. Richie, saa weno li uptown. You choose where to be now. Obulamu bwolimu. You can choose to go to Kamocha, you can choose to go to Chebando, you can choose to go to Gayaza. Namavundu, Karerwe, anywhere. I can choose to be in Monaco. I know. I'm the most traveled Ugandan you have seen. That's just in Zotambula. Ati wali wamu lala gomanyi. Aba imbi mafiba tu gababa zeko passport. Wali mu ya tano mukaga vitu. Iwo gira nenga wo gira la Uganda. Hey. Nya tambula ensi. Ensi nkaka mkuni nenga aliyao. Hey. Gatava. Mama nyi nange mba ulida. Na wo mba ulida? Hii. Nalike Brazil nenga aliyo. Waji. Wali wo. Ateka yechi fana ninga atude mu studio ninga mbe nyonyi cheno dala dala nyonyi zina sadda dala nyonyi cheno mutegede mutegede ninga li studio photo studio I'm the most traveled one gwali wa man kale wali abansi nga abatemulisa but mu bantu abali mu limelight abali mu showbiz gwo sinzo tambula nze nze ali ke Japan nasigenze kuba cheyo Tili kurekode. Kurekode. Waluwa mna Uganda gwarola vike Monaco. Nze, baby Ferrari. Gundi, waluwa blood wange Medicine Tongo. Ebisera biri, yatambula ensi eno. Medicine Tongo chali wange. Yatambula. Nga, yatuka New York. Te yatambula. Wange? Hila na Mugamba, Medicine Tongo Mugamba. Chali wange nyonyo. Is my mentor, by the way. Wow, that's very good. Mentor wange. Nina Mugamba, kale singa watambula. Maybe say we atambuliriza. Nali sirina. Agarasa akuuliriza. Abagaga tebawuliriza. But I had good ideas. Though you had no money. Yeah, I had no money. But you had the ideas. Nga nzirina, kati ntanso ziko zisanga afunye said. Ideas are. Ideas wa wanga abantu kati goze tera mu nkola. Ne Ivan nazimugamba. Omugenza Ivan semwa. Ni mugamba chali wangu ina senti hati muzirira bulizi mu governor. Travel the world. Ya yeah, man. Kutambula kulaba. Rich wakatambula ensi meka? Olu masindo zanga chikumi something.
Mani nazibala uwasi. Afrika ye nani nana mutambula. Of course kwa analinya baso kufawali yili ku taxi park enkadde. Okutuuka wa paka South Africa kati balabala mwensi ezo atene mala nenzira atene mala nenzira. Okay, you've traveled over 100 countries. How about cities, ebibuga ebyogerwako ku map yensi yonna? Ebibuga nakatambula like almost 2000 cities. 2000 cities ebibuga byombera ate ebibuga byensinga. I always make city breaks byensinga okukola. Every weekend I have to go to another city. Era abantu bati bamanyi wendi. Richie, otambuza ki? Otradinga ki? No, I'm baby Ferrari. People love me. I know. People support me. Yeah. And that's how I live. Ninayo bachali bange, ninayo mama Kaliro, ninayo ba Juliet za wedde, ninayo ba Diana, ninayo anja. I cannot mention all of them. There are many. I just make a phone call. Yeah, man. Hello, I need to go to Barcelona. I'm supposed to go to Cancun in one day, by the way. What? Cancun, Mexico. Ticket yange mweri muno. Cancun. Kati simanya ata I need to see the source of River Nile. Wane jinji. Kati Cancun and the source of River Nile. Kanso kenda be source of River Nile. Nenicha nja kujifu na flight. Yeah. Tuliku extra digest mugoba nsonga tukola ne Roast Coffee Academy basangibwa ku Alwa Damolao Airport Road UA ya Abu Dhabi batendeka baristas abaka bibe kwa tulishimu kitambule bulungi atenga yosan kagupani esaba ze mali abasubuzi from China to Mombasa in only 18 working days basangibwa ku Alwa Park waliwo kali akalanka singo kunyumira teba kutwala iwalala wonna tubatwala kata woka teri walala kati njagala tusokere wan abo boba dogamba abe kata baba ita Almeridian Ventures Limited bakutwala kuba cheyo kata woka World Cup ya mwaka guja 2022 ogena laba World Cup sebo ngenda ne wote weyangeri booked already hinzo mkuba na Uganda abaino mukisabali balabe World Cup twali South Africa 2010 no jiraba ngampagira Netherlands ile Dutch Masters Spain ne tukuba nyenkaba. Hey, anagala nyaba Dutch. Nalaba zali nga imba chuma changu Dutch. Ningambe yensi jenye nubi ima. Echitekendi. Zali ya imba cha? Chuma changu Dutch. Yeah, ya fuka singa. Hey, atuvene fame. Zali si bladio. Bloody wange. That is very good. Okay, njala tutunulile. Mohanji Richard. Aba singa kwa mainga MC Richie. Baby Gutulime. Ferrari, kati Baby Ferrari. AKA Baby Ferrari. Ili MC. Mwonsi za wansina wange sichi aliagala. Ukakasa. Iye, yeah, mantubachu sanze Baby Ferrari. Anti MC Richie, uli nzo kubani nzo gamambu MC Mariachi wa MC Kapali. Sili mzanyi wa comedy. Nkulava. Yeah. I know. So, tutunulile wane Kampala mu Uganda yes, wawangaliranga mu ghetto zawo aze kamocha kamocha mm. Ngokola chinge bawotya kamocha jina kulira bandi te kamocha nganyina emyaka ebiri nga bakujjawa nze yanjije yo saidi ndo zakati bayita mu Kanungu nembu yali lukunjire ebisebe Kanungu district na ndeta nga kazende galo afudde nivantikawe kamocha nisumire East Kololo City Primary nisumira mu city wakati manyi Kampala inaina mu mutwe muchale Kanungu wadayoko jina sokedde nanga nzija wayitiddeyo kulongoza kubijja chenzo kokola nga sinakola chenchonna muzeyi tata yali wamani nyono mu city. Ini titwali ba mikwano sijja kukulinda. Naye temwali ba mikwano naye. Enta weva kuje. Na Kampala na ni na di road ya wala na mpangisa. Kasi ni muda. Olo rutalo lugwa rutia. Ngala di road ya wala na mpangisa lugwa rutia. Ulumala ne lugwa. Lumala ne lugwa. Ni na mugamba akambe ku mizigo jongiye. Nize wala. So, obere kamochao, osoma, paka cha kumeka. Namala kuhu, nasoma. Paka sine yomukaga? Iii. Wajimali dawa? Najimali ya kusitihai wano, ikululu.
era we nasuze nayita ngao nga ntamuze bigere ningamba ambassador basura wira bano wensura ambassador basura wansi ningamba ndi sura woko nasoma nekati in between yawe banka suka koko mu byalo ne banka suka ke kakumiro bo manyiyo iyo mukyale yee kakumiro banka suka ke kakumiro primary ati nasomera ke obulenzi parents ne nsomera kati ne jinja na kibizi primary school Mbiko. Mbikao. Chovula njaga agenda yo kumfune memories ezo. Oku. Ne oli Kampala by the way. Oku, vaino deri, chava kuchi. Nali wadalu nga bobi manye. Nila kuba buli gobu za bantu banonya nyo sympathy. Kati sijja kugenda nyo, sijja kuingira yo nyo. Kati nenga bobi manye. N'okulya fees. Walianga fees. Nga ziko zanyamu matatu zala chiche. Ngera bintu kunywa musoda. Fees ze tamu nambo zinywa musoda ziba creative maker. Ni okulaba mu film. Enjogerere kasamba lyanda. Alaba nyo film enjogerere. So, sini yeyo mukaga eno bwoji marawa za coach because buli abala sini yeyo mukaga kuba kugenda ku kasozi kabayivu. Sama la budde na kitegerera mu kati esawe yokola. Nenja ga kusanyusa muzeyi. Sama la budde rama la sini yeyo mukaga. Nenzikirirawo. Orongo da wa Sudi. Sudi. Ani akubalira okugenda Sudi Afrikaanse. Nina chali wange 50 olabika omumanyi sali. Mumanyi. Sali yambala ngenyo. Sali ngamba. Nga chali mu senior 5. Tali kenze South Africa kana akasika kisiro. Olokasi ategeza Uganda. Ee ka Uganda. Abana abo. Ne mugamba na South Africa storage. Nanga South Africa walungi wali ne train za masanyalaze. Mwetu cha aliva fala, nga ulimani. Katinanga maze nienti yamu, ati katimusini ya sixi mvaka, nienti yamu ni mugamba. Guava soka yu. Na asasula gundi, basi zinezali ngawano kubuganda road. Na sasule, jali nga mitu wala satu metane, musula Zambi ya Lusaka. Nemuwele kira naku, katia agenda sabine visa. Najirinya. Najirinya, nakirira. Anti vaya wiki, kugendura wiki. China akasimu kange ne mukubira after 2 weeks nangamba ntuse chali wange ili tuina kweno tewaliyo myala tewaliyo toys ankoma nana iboji manyi sudi wabaddeyo etukula ne mungamba dala chetu ati sewe na ina akazigunga na akamaliza na akazigawe chebandu nzuku kakumacha nga kakusimba line akaje akina bironga cha kusimba line ne kabuyonjo ati mutoyi uya kumzigo gwange napapa ku cement simanyo bechiga mukwesiza kinene nyo ne okay umukweyamba I know muzigo lomboko wajikolaga ku cement nga nyinogula ngosula chebano nasula chebano nyinokulinya boda ngo bitano aha okujokola longoko then ate malensa sule nguleka soda icho zali achikoze ko muna Uganda okola ye okumala emyezi nga munana nga nyinokusasula boda ya bitano kunzija wali chebano mukazigo enyambu sewaguru baka buyonje yali akalina ngate seina lo I'm scared of heights. I know. Katika sura, katika ira. Nanyino genda ku just kicking. Walu waka bala wakaita just kicking. Nkaji ukira. Katinezia nengula soda. Soda ni wasuka ni mamusao. Nengena mulonko. Na yaga nanganye bintu ebirungi kuvadda. So no maro kunywa ka soda ko? No dambo ziko. Nengula kosipwe mu. Nengena mulonko. Na meke nga shua siri ya bintu ntu. Bikulachi. Bija kutavula vudubuto. Kati nendo kamala nendo kanzira mukazigo kange nga naba bunabi ne kati mbadde nkuzayo wali kati nagenda okunaba kumacha nenda balai ninga line nge chikala chamani iyo naba nezijukira chali wange byangambye kusimu ate jukira music waba studio yali akuba nyedda WBS mama ndoza bebali ko ba black pitch afro ninga nawo mtu yali genze yo nenda ba map aba Kenya Tanzania Zambia. Nokirira. Saka. Nenzikirire suit. Nelo. Eyo kukirire suit anti eba week. So, akasente akakutwale suit wakajja wa transport yoyo. Na baba chali bange. Wanje? Na baba chali bange. Bani bewabba.
naina abayaya okumutasa kafero achali bange bangi naina oba siringa bamanyi kubana nabiranga nabantu naina ku Kampala Road bemmanya abayina ina mukusente kati ngabatero okuntu manti munange we nako masimu gomanyi ba laptop nganzikira kumutasa ngoyiriba nganjiriba kati minatuko gende sudi na hili nabagamba mpesi na mpala putopu mpagundi waliwa babiaga nakulagana nganyo na wale banoni before I went ya ni mbagamba nibampa masimu nibampa nila putopu nimbi kunganya nimbi teka mbaga nani tiketi yangu rede na rinji rina no vitunda nasara busazi uroa marubi mpagubiti nasara busazi waliye uli taxi paka nini nya taxi nini nya bus sorry nokirire sabi tunda eh nganjagala kubitundira sudi bye mbanta andikirako sudi omuyingira yali atya mbuza wabitusayo nange bali nzi bake Tanzania ngabe nabikunyanyisa byina babi babatia omuyeye yangamba basi egende Lusaka Zambia esimbula ncha ku machana efu na kaloji obumule nenga atoli yangambi sura mu bus nenga tulichi njagala nya amasape nyoku na abako ngambo do lugendo la naku biri njagala nabe ku nempangisa kaloji akala isi nente ko mama simu gange ne ziyo ni charge anga charge ngeko nagendo ku ba ogala jiro dia negana ngasa chayogera na luzungu njada mu luswahili tukanga nazze bulungi ngayogera luzungu I want a room yes a room don't worry put your belongings there kazina mo kugula we msimu gwe nine ndagale singa bina Nokia 8 filisimanyi biki Nokia zizali ke bisere ngalandi road a champulitiza chagwa chitia nga nze nabbi abayaye bange nga ne landi road yanzi bine ate nchai nugenda sicha sora kudda mabega because wale sobbi abantu saba bibo bamanyi nagenze kutunda Nini nukoma wu mbanyo nyulembu ni nababie. Anyway, long story. Nina mara ni nkoma wu ni bantu wa Uganda bayi ni emitime mirunji. Nkoma wu ni mbagana nari mbabie kare. Katuchitwali lao. So, oyingira sudi. After 7 days. Sudi ya kuhisati. First time. Sudi is, ya mpisabu yu na jitia. Na isi laba nga kuwinta the first time. Banzi bie kama simu ya Tanzania. Nyingi de sudi omuyaya angambye tugenda kukola kati omuyaya ampoluta yangamba eno ne oba kuwata bumonde ofuna sente nyingi ne ngambo kuwata obwa so bumonde kati nduke sudi winte enkuba enyuma jona jona jiba amurukuka tesira banga ku winter si mbudjonji laba bulabi mu film my first time to travel from Uganda okufuluma nalingi da sudi sila manga kuboda sikola chika tutu sesudi winter ya mani nalinga ingide mufiriji kati omuyayi kumbe na ya chei ya tanatira na ite ya gade kukola che kunga mbandi tanatira kati winter nkuba nyingide ne dola bibidi zena sigazamu muyayi mpangi siza bifurati ya hilublo simanyi wawa kuisayo kwa hilublo awinu kuita kwa hilublo that's the most like worst city in the whole world ya wangula gundi emirundi nga mukaga awadi awadi kubera the most dangerous city oyino bayino kwisake bro ne wolo wali South Africa nkambwe nyunyunyunyu tuleta America kati gende etirira buteresi kati natuka winter ne kuba ne njuze emimwa nga sikira banga ko ne ngamba bana empadechi ne malayo weekend nenzira techa dondo kubalali elimu united dem wiki ya muno mara nokomawo ninginda ku police enewa bilantize sina mpapula nimangamba te tusubula kusi bafa abayino kukwata ne baya sina mpapula munsibe njagala banzize ntambulye ku tiketi yechi yayi ya rais embo yagalo ite mu ku ndege gwe yagendede ku dongo yagendede ku gondi kuti kubala nimangamba ne dase bafa abayino kukwata Nyanze sina mpapula ndi ili gwe immigrant. Iwa gana. Nyanze after 2 weeks. Kwe kudayo ni ngamba bali hawa yae. Haya ya masimu nina nina gatu wala. Nima ngamba kari ruachiti watu gamba. Antu ogenda sudi. Kana tebo bali happy.
ujo tukunonya wali tugambe anti nali kadogo naka mala senior 6 kadatenya kwe gamba ndika baby face emba nyunyira bayate ni baddamu ni bampe emirimu era ibula awenatandi ko so ni wadayo ati wenatandi ko kufukira riyo baye kasaba ansonyo abo kumutasa si chasulanze kubba muntu bali benaba bali baina kunkwatapo kwa sababu bali banji swaibu sere jime bona bakusonywa nebangamba wali tugambine tukusonde so bodde Kampala wamalawo banga chokudamu okufuluma kati ntuka mami wanga ina chaliwe ava London na gamba obadde South Africa atuvuddeyo Wasude nawe umuntu ayina okuguma kati nanda bisa nnyonnyo twali tudawo tunywa busoda ne mami yalayo nyamuka bia bali kati ne banjereganye ne bangamba obadde ino okugumekeza nze nakende landani ne toba ne nkola ki kati ne manya umuntu ayina okudali namala weeks ati satu kati sadda mukuba kati ne atejukire kubo nalindi tegedde mukugenda nakendera milioni 2 mukunda nagendera mitwala aga asatu milioni 2 zigwawo zitanda tuba tumanyi bakubu price simanyi basi okuva Kampala okutuka wali eri eyo eri genuine okutandikira okuva okuva edalasalamu mpaka South Africa price zigenda zichuka nenge mitwala asatu obo otuka njogera ku miaka anga 10 emabega Omulute yeri jakati nafu na asa tugembo ya gara genda Saudi. Mwema na Uganda baine ye mbele. Katisicha asaba visa sewa. Na inani mpita msalabu sazi. Katisicha alimu ebili. Onzisiza ye mabega. Mkujeyo? Ulinzo sigara yu obocha ya gara. Sewe no interview ya party 2. Elimu ni party 2. Richie, tutunulide wada ye Saudi. Mu party 2. Baby Ferrari 2 esudi ya kuisa atya mu party 2 amaso ga ngali gamazo okulaba kuchi ku South Africa ngate mutide just lwa winter kati nkoma weno zira mu kazigo kange kali kazigo jukira na isatu nda chitanda nali ngenze gezesa kati ata amaso gala bikunsi ekula kulanye buli je bintu byenda ba mu film ningamba akanzire lintobe nakubako nelira se unafuka ko muslim chali wa salaam aleikum wa aleikum salaam esudi wasilamu kirayo mbera njya kunyubiza wawe ne bakuwali nyashe ne yampa obuvamu cyo kuba yuta ne kubalira ne njya kutuka yeyo njya ko boza kuwasu nakubako kulira liro mumanyi lira to mumanyi nawe nanyine baruwa kuva egundi wali eri ulama oba bayiwe kita ulama tumanyi ne baruwa ziba kuwa kuva ku muzikiti okugamba genda osoroze ki ebintu ebirete omuzikiti gwagala okukola ki okulongosa n'obikuba nokkirira watu agabanga sadaka lila ne zakati yes I remember Saudi olontuse mbuzi omuyaye katugenda kukola ki Wadayo wali wenyine era. Asadda yawo. Kuno watukira. Nagenda Cape Town. Ati Johannesburg na muita movies. Ningena mpaka Cape Town. Cape Town waita wansi waita wagulu. Naita wansi mu train. 20 wazira wazibaita shosholoza. Shosholoza ye train yeyo. Imali naku 2. Muliyo mo. Landi zanga 2.5. Batuna muno omuchere mere yampomera nnyo kubanga enjala yali ennuma agula omuchere n'ennyama neninya training nganze ndowooza mba okuva ejohannesburga okutuuka Cape Town kwekuvanga Kampala mpaka Mbala kumbe train etuuka nkeera nentula mu train oyita mu byana n'obuzabuza ku bantu oddamu n'otuula newebaka nendaba ne kubakyotala abasooka okuneegomba nava Uganda nga ndowooza ndi agire South Africa je nategera mu handsome. Kama chota ne bangamba it looks nice. Ne ngamba ebyadala okubeera. So studio no amumala mu banga che. Myaka 10. Ngoli omoyiriba. Ngo okola che. Nakola ku busawo. Aa. Ne nkola ku fraud. Aa.
Inimbala ni mfuka Peregues. Nalai Richie. Tuliku extra digest mugoba songa tuline Baby Ferrari aka Muhanji Richard aka Richie. Lost Coffee Academy. Yaman. Yeteka musente. Bwechiri. Hey, ni bagambe bongeze mko. Hey, hey. Watu wacholo. Owai. Obusawo bwechinansi bune sudi wa bukolotia. Wali okola che exactly mubusawo bwechinansi buno. Natuka ne mfuka kwegama ene Uganda gwe bayita omusawo omuganda. Kati na nyino kujanja abantu. Era nalinanga abalwadde. Bangamba tewali chakola chali wange South Africa tegaba milimu. Abazimbabwe nawo balaba nawo bavei bayingira South Africa nawo banonya milimu. Naba South Africa benyini banonya milimu. Naye abantu balwadde. Bangamba kati tugenda kukola tutya. Bangamba Richie. Oyina kubeera ki? Musawo. Gwebaita sangoma. Sangoma. Neba njigiriza mpola mpola chali wangi na njigiriza. Sasi baji nyanya wevati. Mujanja wavoti. Walwe chizibwe chasi nzobu nene. Munsiyo na yona. Ebi zibu bidi. Bibidi, echi soka. Pene regiment. Echi dako lost love. Buli mtu wali hati breaking. Ezo zemi ya dezebu asi ngangu kola ko. Zeze. Tewali bade ndala zitwala abantu mugundi. Ate mikisa. Musabo. Emikisa bichibishe. Ate bibi nabina bijja after. Echa kugobya mukazi wo lwaki yakuchawa. Toyina mikisa kati ebijja buzi. Zisewo manyo busawo. Ebi. Nebi mwa byako ebintu byemakolanga byakolanga. Bibate bikola nawe kweyi. Ninga mwakubanga amanya. Omuntu ajambo aluzinze ki? Aluzinze mukazi we. Mukazi wange anchaye jukira abantu babira heartbroken. Ngobira heartbroken. You either have desperate. You have to turn to God. Or to go to what? To shrines. Masaba. Kati abantu babira desperate. Kati ngabaino okujja musaba. Kati awuyingizamu emikisa. Mukazi we yakugoba munange sente zikuyita mu ngalo. Tobira na sente. Kati awuyingirirawo ebintu ngebyo. This is reality. Nzija kubulira amazima. Sijja kukuyita kunguru. Obusawo buno obwenyumiririzaamu ki? Sina kye mbweyumirizaamu. Bwaki teri muntu yenna yenna yali akoze busawo asobola kubeera successful. Kube nalinda byekwendi byali. Mu sente ze wafuna mu mulimu gw'obusawo wasinga kukola mu ki? Sente wasinga zikola mu ki? Mpozi engeri gye tuli ku extra digest. Wali eriwa n'otegedde. Awezigwira nakuvuga motoka nakunywa mwenge. Emotoka mwazivuga. Emyenge mwaginywa. N'oloko w'obulemeramu ogwa ku accident eriso bali gye eriwa mukulu wa gujje. Ani yakuyingiza obusawo Richie? Yali chali wange yandira munangamba. Guno gwe mulimu oguliwo. Nesa kuba mu sente. Kati nze najanga ko kye bayita consultation. Zali randi meka meka. Landi zali wa randi bibiri. Kati consultation nga deni gwe kuba n'ekiwani, kye bayita ekiwani. Kye kiriwa. Anti ekiwani kwe kufusa. Magician. Ninkulage se piche nefuka ekikopo. Ebi byakolanga byo. Anti iri oliwo mufusiza. Kati kiwani kyonki kimanyi. Kikola? Nekiba just kintu kiri awo. Kwegamba you are not a magician. N'ekikopo n'okifuusa eggundi. Esepiki. Amaanyi ago gavaawa? Tewabaawo maanyi. Oli wajja musabo n'atuula. Then omugamba agenda ebweru ondeetera akayinja. Agenda okoma n'abadde esepiki waliwo kikopo. Just okyusiza bukyusa otaddewo ekikopo. Ugeze kuletera akayinja wali Idris Lukwago ngutumite. Bachitegede. Tiwali wa magician. So, obusawo obuvaamu otya. What was your worst experience mu busangoma? Omusajja yajja. Nangamba olaba. Sente ziwanzijeko nga mukubye ekiwani. Sente ziwanzijeko nali nnyo okulabirira abaana bange, mikwano gyange bonna bonna bagenda kunkyawa. Naye
nzokufira mikwano janga chisika ngene nsule mukomera nga naba maza agocha nga ndiane kumere olonga ategeza mudize sente za otherwise agena kunkuba ekyasi ubanzite asobola ogenda mukomera nalenga amazi ki agocha agene kamere ne kumere okusinga kusula ku street kati jukira nze ndi emotion nnyo nva mu busawo Wabuvamu wa mudiza sente ze na mugamba nyinawo half kankudize sente ze nakobyeko ne todanga mu basawo abaganda mu basangoma ee mu basangoma na mugamba ye ali muteja ni muteja kati ekigamba tena kigiridde ate nyongwa Tanzania Echo. Muteja means the customer ee we just see manya tena South Africa muteja muteja but muteja means the customer. Okay, so fraud yeno oyogedde ku bantu wenyigira ko ne mu fraud. Fraud chikachi je wakola ila at what level? Credit card. Amuchanganya card yao. Mutia. Nali ntudde mu internet cafe. Obavu noma. Ngenze mu internet cafe okuyiga che bayita internet dating. Era onsema mu internet cafe omusomali najja n'antule mabali atamanyi bulungi luzungu nenga ina byayagala okumukolera nangamba my brother can you help me I need to do this and this I need to book a ticket nemugamba naha how nemubuza ha unganze simanyi mbo waliwo che bayita internet booking nangamba I have my numbers here just put them in namusomali ngatamanyi bulungi luzungu so alese credit card ye alina ekitabo si credit card mbu card nga bwola bakati ene yange kuba kati nina credit card kati yalali alese ekitabo kirimu ebinamba namba angamba ebinamba ebyo nina okunyiga wali muki mu system yalagala booking air ticket nangamba put that number ninteekamu enamba nangamba put expiry date ninteekamu nangamba put CVV ninteekamu nangamba press okay. Natamanyi bulungi zungu nenga amanyi chokola nga machi chokola. Ntude mu internet cafe nga mwensiba. No be pressing nga bwabigambi. Nemi pressing. Nino okula ba booking confirmed. That is 2010. Nanga ba thank you so much. You always stay here. I will see you. Bitibiti. Nenga ba chali wange. Na booking didn't know musomali awe mtu nembira wange bigize. Ebikoze. Kati nempita mu bannayuganda ne mbagamba nsobola okuba bookingira tiketi nemukubira essimu kuba yali andekedde omusomali ama no problem you give me 300 rands ngasaba sente ntono netuba bookingira betugezesa nebikola mango airlines wagiraba mango kulula wagiraba kulula.com ne bannayuganda ne batambula babiri nintandikira awo kati nga nzaa kulera bannayuganda nengagawalira mu weeks bbiri oba bootya kati mmaze okuyiga nti bino ebinamba namba omusomali oli byalina bikula kati ate nemusingako ku magezi nemmanyamu kati bisobola okugula essimu bigula n'engoye nenyirira nentandika okushopinga online kyebayita shopping online kati nga ndeetera ekitabo yali n'ebinamba ebijja bijjaeyo buli ku credit card bye omusomali wamubba samubba twakola nnyo kati nga nakulakulana nga nanyo wabbaani mu bya online ebyo nabba MTN nenziba kulula.com nenziba kampani nyingi nenziba ezebulaya nenziba nabba buli kampani yonna yonna gy'omanyi etunda online jukira online yali akatandika tiwamumanyi nnyo abantu kati nga ne security eya credit card teyali nnyo ya amaani ebiseera ebyo nenziba buli kampani gy'omanyi bulinayonna eri ku katale nga soad nakwegulira wadde kibiriiti cash ngulwa online fraud mubi nnyo oba tosaana nakugula wadde akatambaala nakwo oboyagalo obekabe kati nembeera awo nengagawala mu 2 weeks yali asula mu ddiiro nenfuna apartiment yange nengula emmotoka nentandika okufuna sente nebikaminga gulidde
for money. Mm, greed. I see you. Nenchuka abanayuganda bali banzala wakukabalaza obalaza ndoza bula. Bantu ala yoke. Okay. Ngamba ita ko nimba buza ni baga kati na kolagana na Nigeria nenga sina na Nigeria badi nuko. Ko kolagana na Somali. So, sudi ono omuvamu otya. Era cheche kujje sudi era wadawa. Kati ngena nenkola order ya masimu kwa na banyonyonya masimu kugundi. Online nga baga delivery nga bonna ku receiving nga pesi nga 5. Mm. Katumde magunga mana musima gwali galese. Mm. Yali igundi ya Easter weekend. Mm. Abaye batudde motoka yange tunya ka bia. Mm. Manyi kati ebisezi bonzali road. Mm. Batudde motoka yo mfere. Niyo nanu nayo delivery. Mm. Nyumya bampuliriza abayaya ibabeero mu baperegesi nga bamanya betu za tuza mamotoka. Mm. Awa kadeni maleka nonka jeo njogera chirodi rodi. Kwa kaliki naka jeo ndo za Tuesday. Kwa tuyo ingira no Easter weekend. Mm. Mkubira chari wange. Wa delivery kwa ya fuka chari wanga muwa tip. Mm. Yeah, where is the delivery? Na ngama, no. Mm. Please come. You need to receive your delivery. Mm. Ngendo kuchima delivery. Obusajja ne bumbaka. Na hivyo angi mumotoka. Obusajja bumbaka. Mm. Na hivyo angi banavadi batu daba zoku nyobi uwele liba peregesi. Mumotoka. Nginzo kuchima delivery ya masimu. Mm. Kati because na inaka baby face. Chichari change chimu chiperegesi chachude mumotoka. China chifana nanga chichiface. Chilodi mani. Chifana nanga chichiface. Nemba gamba yenza zoku chima gundi. Delivery. Mm. Noli wa delivery na bagamba no buli jogwe mpe amasimu. Umusangu ne bagusa kooli. Ne batutwala fenna abali mu motoka. Ebintu byokwetu tutulanga mu motoka yo mufere. Ebintu byokwetu za tuza mu motoka. Mboya gala lift. Mbwe mukirize. Mm. Omuntu obate weka kasa. Bintu byakola. Yeah. Mulabira abantu wali open. Gukusuna kati guri bali gwaba suna kati balina buzibu wadde just baze kwetu za tuza so baba nyo baba twala ku police bakuba bali jukiranze nalinda bikanga akavubuka akato ninga bali te balina musango just kutula butuzi motoka yange baze kunya bia. Mm. Batwala ku police Good Friday Easter Sunday. Mm. kati nga ku Tuesday tu inoge nachi mu court. Ku Tuesday ne tuyingira koti. Mm. George nagamba 14 days nga fena tuulira. Nata chimenya muna tachisazamu. Ya gamba 14 days nenga ninga tachiulide. Mm. These guys must go to prison for 14 days until further what? Investigation. Mm. Oli nambuza ya jagambye. Eh, yeja banchengere. Nange ne mubuza jagambye. Nga tuulide. Nenga tetuchikiriza. Eh. We wanna kusiba you don't believe it. Mm. Yeah. Niba tuleka mu kimotoka niba tuambule ngoye nenda ba filimu gye bayita Coney Air oba aliyo jirabye ke Nicolas Cage che waliyo labe sawe ugo waliyo jirimu nenda ba kasajja akajjo kutubala nga tuli bwerere te kyali atya munne kakuto omune gwa sigala. Mm. Kasi yaka vi ninga menu si filimu Coney aninga tebe tulimu nga sinelia nga babambude muri bute tuino kuna manga bo bimanye bikomera ne bansiba week says yagama 14 days ne nyingire komera amakomera ge South Africa tebagaita prisons correctional centers twalia ne tunywa enako ebili za sokanti na isibya nina mala ne manyira ne tuzanya kupuru ne tu meeting abagangista. Yagangi sana ba tumala mama ni waga ngoli wa kumala mpya kama sangu msango tifula udia. Ha 7 years. Hey, ngoli wa valinda tu kila tuari kuri mani chivai tari mani ngao la bine. Hey, walu wa valinda mpya kanga muna ana mpya kama sangu. Hmm. Nenzi kiriza katini tani kuu kusaba. Hmm. Tumanyo de wa mukama. Hmm. Kwa chibuli mtu asobi ya dukira wa mukama. Anti, chisimbayo. Mm. Bana chiganda kasola na chiganda nga mbusimanya lokose. Mm. Manyo ya ina sirimu. Mm. Mm, bamukebede.
kati atanzo kuloko gwe sola omuntu ngaloko se out of the blue eh womanya ine bizibu zibu bo wali mukomera wa dakeri mukama nsabirire ekimotoka kwa wali nawe ekimotoka kyayitanga okumpi ne komera kitomere komera ati situloke ekitasoboka newo fotia ebali reality. So muvayo mutya mukomera after 2 weeks after 2 weeks tugende wa judge basuka ni batwetera royo wechi yaye mukomera nabakuba eh banagana banto manya banagana twamgambo mvubuka buli jo yeraga bichi bichi bayaye bakole uferere bichi bichi baleta royo wechi yaye lawyer taina wade na pen atuje ko statement lawyer ngambe rich nawe lawyer ngataina pen eh lawyer sababu ya sababu wa police pen wa polisi na ngamba mwebagenda kuba siba olwego polisi lo yali mutamivu amukoo kati loya nenga loya yasoma ngabo bamanyi ba loya nenga mukoo loya na ngamba mwenze nyina okukiriza nti ndi guilty mbansibe emyaka musanvu ngamba loya ono ddala ali kuki kati loya ye yatusibisa baide okuddako emabega ye yatusibisa zina ku 14 nga lawyer tali serious ayambadde ekikaluuta kikubye bulungi gyebali e South Africa nenga ddala lawyer alina ne certificate nenga yakubwa akayaga kamukuba yayitako kati ne batuleetera lawyer omulagwe bayita Make ye lawyer akyasinza okuwuliriza abana Uganda yatuuka wali eriŋŋanywa ne kasigala nasuka nabuza ku judge ne manya batutadde nabuza jaji namugamba Make senior njukira lawyer ne jaji banyumya baba bemanyi nagamba why would you bring such a stupid lawyer bichi bichi nga jirachi nenga fetuli eno mukaguli jukira eno wansi nagamba no you are coming out we nava mu bufere neva mu busango ma neva mu lichimu kwa jaji yangamba I've given you a second chance you are still young neva mu bintu byechi yaye bwentu nenzira mu mirimu walozemo okuba since then sidanga walozemo okufera since then sidanga mukufera sidanga mukuba wenenye eri omukama katonda kwebi ebikolwa nalokoka mbozi wagaye omuntu alokoka nga maze kukubwa nsi nalokoka kati abantu ne baloza nvuddeko nintandikanga kutula nintandika okunoonya kye bayita opportunities ningamba kati kwanga sobola kuba ntya kubanga mukomera nalinda byeyo ate waliwo ba convict ate fe twali ba convict mbalabye alinda emyaka 2 emyaka 15 singa kati sebu nakava mukomera sebu ibula fe kati ba kanta 7 years 15 yoli ngamba minimum 7 years ne bali badde bansalide ngamba okay South Africa vayotia nanonya tibaita opportunity nga nyina ginoonyeza mu kibajukira South Africa ina opportunity bazungu bangi atendi Cape Town ne mfate bibala kibala ku kibala kibala ku kibala paka lwe nafuna omuzungu okay nengwa egundi nga bwogimanyi dish tujja giyita dish nengwa dish wafuna omukyalo omuzungu ngali myaka emeka nga sina mukyalo omuzungu nga muto nafuna bangi nyo nga bameka naye nga abasinga ba volunteer nga bamanyi ba volunteer baba baze ku volunteer linga mu Africa mpaka lwe nagwa ku muntu omutuufu era asobola okuweereza invitation nensaba visa nga sirina na mpapula za Saudi kinjagala kikuddira myezi omunayuganda asooka okusaba visa nga sirina mpapula mu nsi eyo naye ng'osaba visa okugenda mu nsi ki mu nsi endala wali osaba genda mu nsi ki Netherlands sema oli Saudi toyinayo mpapula za Saudi visa ne bagiddamu ne bagimpa musajja yambuze we yambuza oba konsula nambuza unakuweereza invitation wamusinkana otya nga namusanga sebo mu kibala nga tukubiddwamu ti nanyama ngenda kukuwa visa sebo ugendeka e Bulaaya nga sina na mpapula zeeri okitegeera naye nga pasipoti omukyalo oyo oba omuwala oyo mwamala naye ebbanga kye Cape Town naku ndoza nga 8 nakutegeera n'omutegeera wabikola byona ne biggwayo nga bw'obimanyi kiwato
Mani gachi watu. Sangu, mama mama sangu. Kaga mwao sangu. Kenzo chiyari ategeza. Mulu imbolo, Okakasa. Ne Kenzo na ina story enje diju kunyumiza. Kenzo na umulaba. Namuli itanemunga kati Kenzo. Oyagala kula pokuba hichi. Sebu kuiti ya siti ya Rosi naliko. Ngamba, Kenzo tunyenyechi watu. Ati hiti ya siti ya Rosi toma nyimbu yali akavasudi. Ngamemulo za kuhoye. Nolo ngatuli na ine mga watino chechikula nino kachiki. Omusajia takusibanti omogere de kalebule. Nubuka kafumbulina. Wanji? Kenzo, shasha vibes ikona. Kunyumiza reality. Real life. Real life. Okay. So Sudi bakuwa visa egende Netherlands. Tadate sirina residency yaki ya Sudi. Olwogenda kwesa passport kyo kuvao ye Uganda. Sina ticket nembula. Chukanga sticker bajita dem. Sticker bajiteka munga sikiriza. Nalia wake nkali kankubininga kanginengezese. Sticker bajita dem. Nenzi java na Uganda gawa mani bakaya na eno visa ya kajiba mwade mna nge ilavika ya kunasa alimba nenga visa ya nge ya dala kwanzi na vude kwa embassy kati neno nya ticket 2 weeks visa inate doke expiring kati ngoleo mwala antia bambi okumuga mamusina ticket kati sente wezambu lamba njogete yukide nima sechi ganda vaganya nkwilo mwala nemuga mano visa na jifu na naisi ina ticket no nanguli ya ticket. My first flight to Europe. Yali eti. Emirates. Yali nene na isu wangu mnyonyi nene. Na ina manjira buno butono tono buno. Awoko Aero Beach. Buno msimanyi Dabani Cape Town. Fly Safair. Mutaja ya ntunuri ya mpasport. Nala banga yenze. Na tunuri la manja. Nala banga gange. Nesi tuka. Nangamba there's still flight economy. Nyingi ingira ngenye nesha ko kunyonye ina gundi emyaliro jali esatu no batula yo neno ne mama kati walio jitu demu ko ibra Ethiopia jiwaba demu ni Ethiopia na nyonyi nunji te abade ya gundi ya haya bade na ya biri bweti aka te wali nyeka tono olozano twali nyonyi ebituli nya bifananye bya nyonyi uli kashumba ya tula Nayo tuseyo. Bwe, ayara tudemu studio. Tachisema kana. Yeyo nyonyi. Anyonyi chinawe ine mite jira bwe jiti. Kwamba la Franka. Franka tukutumide. Owai. Omwala kuri sivinga kwa airport. Nchia kunyemiza nyonyi nejiri nya mpaka Dubai. My first goal ngawo many excitement. Hey, my stop of Dubai. Emirates. Nemala ngamba kati egenda kwa. Egenda Netherlands. Bakubira omwala akwata. Bakubira omwala nga akwata simu. Ntuse ne Netherlands kati ndi Bulaya. Oyingide Europe. Nyingide Europe nendi ku kisawe. Bakubira omwala takwata. Nibanga mulaba ne yakulesa nti yakulesa ebiddayo bayino gi servicing deni bali abagenda enyonyi be yakulesa ejja yibiddayo nanga nungwena nokudda nokwena odda ku chebaito okudda kwetokota nenzi jukira chali wange kalulenga nyumiza tokana indo za alimba kati kalule ya nyumizanga na ngamba mbwe yatuka kiranda nako makutisawe kati nentandi ko kulaba chebaita reality ngola bila dalo genda kudde Sudi. Bambuza ngata kwa tasimu. Kumbe yali auga. Akula chukwa mwimu gwa kuigiriza vana bauga. Na kwa tasimu kulast. Nenyingira vula was so excited. Nenyingira chibaita Europe. Nenda ba Europe. Chaliwa. Mwaka chogo? 2010. No ingira Europe? Nenda vengude nunji. Nenda ba... Mbujati wa ukananyate ni South Africa. Tuna na South Africa mruunji. Nula babu mkuku, kukuo. Katiyo Europe. Tebili yo. Jitintu chichuse. Omchala, kununa kwe ya poti ya kutuwala. Ni kadigito kamina kangyea ni kubiyevifana ni. Uwe kubiyevituwala wa? Nino kulinda, wetuna dae waka. Uwe mchala jage noku.
Omuchala akupikinga ku airport akutwala ewuwe ewabwe ewuwe ewabwe ntuka yote banjagala bambuza kadugala babuza ebibuzo bya kisiru bali abazungu ngoma nyinga tebakusimye mu Afrika wali amasanyalaze obusosoze musura mu busisira njuke na nywe demokati ku bubia wanonga mvuga yarasura mchaweta sura mchibuga ampade ku bubia ne stress kati ntuke ibafumbi obumonda unebinyama nyama ebinga ebya plastic batani ko kumbuza buze bibuze bya kisiru nenyiga anangamba those are my parents they will like you after some time tugenda je yapangisiza nitweka rakatanga ya bobi manyoro omuta ne mugende nambole echali eyo anti nyino kugumya I know njagala okudda na Europe mwagadde kubyenda byeko naye ate abazadde bote bakoze ekyo tebakwagadde ninteka wembeera nti wano olaba mu Afrika wana nze ni mulangira si bwe bulwa bamanyi ndi prince mwenye si bwe ndi prince aha oloteka we mbera anonya kingdom ya fataji la bako ndagenda ku google results no results no miyayo angina ngamba mugambe akaluka waluwa nabo okukyalo katujukira we babala ba Afrika bagira bangeri ya shakazulu embeerawo n'omukyala n'enzi ate mu bazadde abazadde ne baddamu ne bateekawo embeera jjukira bwe bati bammatidde ne nva ku tebo ne nkyankalana n'omukazi n'enzira mu abazadde banyenye emmeeza ku mwali muliira ne bakuyiwe nedda yenza anyenye emmeeza egowa yenyenye emmeeza ate nga kolimu nga babuza ebibuzo ebyekisosoze baali ba racist tebanjagadde mwalaabwe yakoze choice embi nga balabira ddala balese kaddugalo bwa bambuza okola ki naye sinafuna mulimu balaba baleetedde omuvubuka talina wadde ki talina wadde ntandikwa aliwo ki ayagadde akozesezza muwala waabwe baali batuufu ebyo n'ebintu mbiraawala mpidde ku ye oyitewo baali batuufu kugamba muwala we mukozesezza okujja e Bulaaya okitegeera opportunist webale kuntereza mukozesezza nakigwanyizi mu Luganda nenange nayagala obagamba kati nalikoze ntyanzi omuvuka akulira eka mukya mukifumbi nalitusetya batyo nebayomba mwana ne mugamba nkite munange kanzeyo mu Afrika balina okumperekera ennaku zange ziweddeyo kati tuli basanyufu balina okuza ku ndege Bulaaya sina wadde na shopping ne mugamba nti singulya akatisha ati nawe aka Amsterdam akalaga Amsterdam bakyali bange sina byengenda kubaddiza olwo omuwala tuyombe ne baagala ku making a sure olinnya etokota jukira omuwala yali yafuna koko omuvubuka omulala ava mu Afrika yamukozesa bwe yamuleeta n'atuuka eri n'amuddukako kati balina okumekinga shuwa nti ennyonyi njirinnye baye bange eno baŋŋamba kyali wange tova Bulaaya naawe oba osudde omuwala alina okumekinga shuwa nti nzize ku nnyonyi iyo aliwo ali ku chekini yamala kuonda ngambulira wali mu immigration bakuonamu kati ntuuka wali eri jjukira nti sudi sina bitambula abaŋŋamba sebo ate gwe tulina kuzza ate Uganda niŋŋamba olutambi lukyuka ati jjukira visa yonjirina yaddala ate eri esuudi sinaki jjukira akatabo kalaga Uganda batodda suudi namala kwogera nnyonnyo nga bwemanyi omuntu w'emikisakisa enkana nebagamba bagenda tukuba faini abanyamankonera mukasitampu nyonyo emboozi yali y'amaani nnyaawe nenkomawo mu Afrika bwentyo bwenkomawo mu Afrika kyali wange so esuudi wasinzira esuudi okudda e Kampala wasinzira suudi okuddayo e Europe nenkomawo nga nina status kinaisima nakomawo sina sente nenkomawo esuudi mu bakyali bange baani bonna bonna nga bwe bamanyi esuudi bonna bwe balaba
yinzo muna yugana soko gende vula kati mkwame yone status atenzi enomvude yone mnyivu kumbate mkwame yone status ono chari yalike Amsterdam ni Germany kati vintu vichu use mkwame wate kati ninavabula haya respect juki lobo buluma ya gatula na awe bakubuza bulaya afana na atia so botuke sudi wazakochi oda yote njala tutunulide wano to fast forward oda yote ya Europe nembera we sudi kazende galo na alwala najja na nchalira e South Africa olunga afuse simati waya na lisimati waya kumala bangachi miaka ndo zange ebiri newa abazungu Nyo kunyinya kunyinya chi watu sangu kona wa sangu ochitegera kati nganga ndaba banji ngabo ito bemberawo bazungu ninono ninoli noli kati kazende galo na alwala kazende galo ya malo kulala najja na nchalira kazende galo na itamu kati we itamu nenzi je cha dondo ne tuzika kati we na je cha dondo chachu so bongo bwange mane kati watuge hatu deo deo yesudi uli mubula mubu kwa hivyo toma nyichi genda kwa peninga ancha kwa siya kula kwa sangu matesa gala chief loud nekati mbela wao kwa example jinali kwa denga JB wali yona irandi ubeda wubu beza uto inachidako oso kufune chokuli oso kufuna mwenge suze wano suze wali uchitegela nwa kubanzi na ina kuribu na ina kuribu Nia umani ugata gata no kubisimu hello baby please I need to pay rent bichi bichi nga umani mukazi kati nenza ati South Africa nga mazo kuzika na mara wano weeks 2 nenza ati South Africa ntunde buli kimwe kyange nsinzire nenza ne ntunde ntebe bichi fridge nga bo imani ninga manzize ne bogera agenze ano sudi we wasingo bakabi nga bo manya basudi we beyogeza yogeza Mano, nage, atomede, oyo yungwe, kalimulawe. Nenko mao katate Uganda. Kajuki la visa na waluo mwala gwe nalini. Nenamuti korubuto. O mchala gwe orubuto walumuwedawa. Walumuwedawa. South Africa. Nga musudi muna Uganda. Muzungu na awe. Nengamba mpregnant. Nengamba lisi nati somo kazo orubuto. Tada tusubira. Eh. Kati bambi, I made a very big mistake in my life. What was the mistake? Nali ndoza mbu byakusaga. Kumbe omukazi ali ki? Lubuto olwadda. Lukula. I was not there. Simufaako era nkyali mu life yange eri okwekyanga. I'm pregnant. I'm now 7 months. Let me come and see you. Ngayagala care. Ninga nze kyali mu bulebulu bulamu bwangu bwo kwecha. Waduka duka iriba. Sibiraba, sibifeelinga. Natuka nazala nokuzala. Nanga I'm going to give birth. What names do you want? Yankubira nga nkubidwa kenge. I was bad, you know, pegamba sali wo, I was not caring. Nankubira omwana tumutumye nye mugamba muteka keri nyali amuhanji. Botali teka koyo omwana si wangi. Nali teka ko bujimu ku birth certificate nazaru mwana ne birth certificate naji mpereza no fana ni bo mwana kati nzo kujja na Uganda visa nali mpisa mazi mu kiserwa tika nali na birth certificate kati mara okufuna ebizibu just nga omanya ebizibu otani ko kuloza kuba ex abantu aba kufako nezi ukana impose nayo ne ka birth certificate kwa mwana kinyino kutwana na katwali kulenzo records Muluna kolo niba kuona kafiza kange nembera na. No dai sudi. Ngulungenda te inje. Olugenda wa. Ate manyi. Olunina abakazi mu bulinsi eya Europe jomanyi. Nina wedda weddeni makani no wegundi bona banjagala. Ne njaga kuno nyachi mukazi gwengenda tukira ko alina future. Kati nzikiriza Africa ikoze echi. Eganye. No wanika. Nenyi nogende eri nkole ki nkombe kibaita mama kati njiri nyenyonyi ntuuka nkubira buli mukazi mbaita itamu nsi ku nsi jamani Denmark nga bo bimanyi I know ntuuka nga bali busy
Siba idola. Ina abazungu babira bize mu Afrika. Mwenyinga bo balaba no babadde obusapatu tuke bulaya. Baba bachuse. Hey baby, can I see you? I'm here in Germany. No, I'm working. I can only see you in 2 weeks. Bali busy. Bali busy. Tebaina budde bwakono. Bano bolaba wano kwa kashi simanyi wali wansi. Babos. Yoba tuke bulaya batuka. Ero muzungu muzibu nyo wakufuna ngoli mu Europe. Muzungu mwangu nyo kufuna mu Africa. Kizibu nyo kufuna muzungu mu Europe. So watu mu party 2 ngoda Europe wagenda mu nsichi. Natukira Germany. Natuke Netherlands ne nya train paka Germany. Mukazi nga njagala. Bali yansasuya ne ticket ya antu ali. Mama wa mwana? Si mama wa mwana. Hati anta wenkubulia nti nali cowboy wa kisiro. Juke nali nya kusoka kulaba mama mwana ndabene ku mwana wa. No pali la walala. Kangende woli anatambuza obulamu. Nintu kama mu Amsterdam ne ninya train mpaka ebi woli omukazi wa Germany. Nakima. Omukazi wijanja gala come to Europe, we have to be together. Omukazi twamaru. Omukazi naambuza na ngamba. But what are you going to do here in Europe? Omukazi akubuza ata. What are you going to do here in Europe? Olomaze wona kumeka. Bili. Nji. Nkoze buli chimu. Kati ye food day. Atani sokogera kati ali serious. What are you planning? What's your future? Choka gwalide kuyiye. Na yabuza yiyo. Ngabuli janga mbajangu. Tandiko bulamu tukole ki. Kati ambuza mungenda kola chimu Europe. Ndaba nali serious. Natenye na chengendo kula. Na atandiko kumpa suggestions. Alesa mateka, waza mateka. You can be a waiter. When you become a waiter, they give you tip. Bala sito wala wakubele yu mwilo po neba wana wana chari. Ampande suggestions. Kama kubwa kubula ango. Kubwa kubula ango. Idris tukutumidi. Aba Almeredi Adventures Limited bakutwala kuba cheyo kata basangibwa ntinda unga wakava ku Hardware World. Bekwate ulishimisha bule bulungi nyonyo. By licensed by Ministry of Gender, Labor and Social Development. Atenga Eurostock Coffee Academy etende ka baristas abakabi across the whole world basangibwa ku Alwa Damola Airport Road UAE Abu Dhabi wujyo kubanga obasanga buli kimu kitabule bulungi. Tuline MC Richie Worry Life Baby Ferrari. Baby Ferrari. Gwe tulina yakadikano. So Europe ono njagala otusigire kifananyi. Byonna bye wayita mu byali bingi nnyo. Kati kyali wange. Olaba. Omukazi. Bino ebintu by'ekikulu. Kati omukazi nga tandisa okukyusa attitude. Ololi mubanga ki wayise banga ki? Nnaku ssatu. Embeera etandisa okukyuka. Nakatuuka n'ensawo zange sinnabazipangulula bulungi. Mukyalimu ebigoyegoye binasubudde mu wino. Kole nga omuntu ayeteredde Europe kati waliyo winta munaawe oba ogenda gula ebijaketi ebinene ebiki kikwata obulaga ekikwata emikono. Naye ogende dane seyi abireese bikyali omu. Seyi mu diti. Seyi digs. Kati omukazi atandisa okukyusa attitude si oli ebulijanjagala ennyo. Neŋŋamba omugezi kadde South Africa. Kati obamwayo muŋŋamba ddayo South Africa. Kati nteekayo post. Nani munaku? Ku kitimba. Ku kitimba. Nzirayo ewuwe. Mpostinga kafaanani kange ne ŋŋamba I'm here in Germany. Ke kafaanani akakyusa obulamu bwange. Chikuro ni nani nabafani, nenga siba mani. Nabali bandabe, kone ya hivani semuanga. Kati nateka kafana ni yako, waliwa bantu wapa kubira, umanya wantu wapira ku Facebook. Baja wali mkaboksi. Mkaboksi. Nchati, Richie, we know you. Waliwa no Germany, unangi jangu. Katulu nina euro 10. Mbu, waliwa no Germany, nefetubira wano Netherlands. Yuki ni Netherlands, ate wali nechi. Ni mama wa dogo. Omuyaya mpereza message ba muita sura. Anti omukaza ne fully day. Omuyaya ngampereza omuna Uganda. Omuna Uganda mpereza message. Oli wali ojulo kujano chali ne mugamba olaba chali wange.
nebizibu nabambye no mukazi nenyi na yulezi 10 ninja gakutandi kachi bulamu menga ngamba osobola okutuuka egune ojja ku batrain ye train joka jina bako mundu ogwasoka era jina semba nangamba tula mu train denyo tukenze nya kubankula bakuchi ana ebya internet mva mu Africa wali South Africa kati simanyi mbo mutasano kula bila ku location mbo kati ona atuse wana alira ndia baita ice mukazi yakaba namugamba nze situ debyangenze nsitule byange ningenda ninda bo muna Uganda no tandiko obulamu nanga natwala mu family baino bana abato nimubuza ibintu bye mpapula ngira bo bimanyi koze ntya nambuza situation yange nenji munyonyola nani nimubulia situation iye manyanga situation yange nanga mba nzo kubera wano weeks bidi bijibiji nanga bo bimanye ebyagabozi Richie oyagala namalawo na kubiri oyagala gamba abatulaba anti turning point yobulambo yali ku post ya Facebook yes nateka yo posting anaye kubize ekifana ye yachuso bulambo yeah. If it wasn't that post wali komyo mu Africa nani nkoma nga nakubide nane bachali bange banga bati tuchali South Africa tuliye nokundi Namibia niki namvudde Uganda ate kati ate kati ndi Bulaya kati ate nyino kudayo ate bachali bange benyino tukirako ate tebali yowa esudi kati bali Namibia ate nyino kubino kubera na be Namibia nsule mu ntebe kwa I don't have accommodation anymore chali wange nga bajja mu Namibia so my turning point was the post that post on Facebook era chali bamuita sura wali nyana kumukulaga kulum wali wano yazino na yaze for holidays sura silamu ngagwe ya chuso bulambwa nantu ala mu family nga tamanyi nenga yanda bako kone Ivan yalagala nyo Ivan tuli ku extra digest mugoba nsonga of course abantu bano betuleta they go through a lot ate tubaleta nti olwalero gwe ali mu misusing Facebook ali mu kozi sobi Facebook libere somo joli nti Facebook post yemu ya chuso bulambwa Richie yes ali post but this chogera ngana ko bantu by the sichiwanga nyo budde nati go kitegedde that is it olu no mchala gwe baita Irene ye gati mchala gwe baita Irene ne juko juko ne musilamu kati bebanyaniza. They don't know me. So, since that post ya Facebook, te wadda mu Africa. Sadda. No bereza mu nobulamu. Mpaka kati. Nakomiyo ndi mudachi olno nchali mu Uganda. Tetugenda kubuza nnyo lugendo lwa kufuna mpapula because na zoos. Nalo so kuita wo kompola mpola. Chinzo kubita ko. Okay. Waita mu bicho kufuna mpapula. Sina ino genda mu camp. Ewe wayo. Nye vizibu biyange ni mpita interview. Buli omwa ina story ye. Wawaye iyo. Ekwata kuche. If you don't mind, if you mind we can leave it. Anti kugambi tugenda jita kunguru. Anti jetuliko kati oruo. Ya. Ningenda. Ni mangamba. Jukira wibulaya baku tegeka. Kampo jimanyi. Mangamba ugina gina mkampu. Nizinendo oza zezi. Nezaba Sudani hava dinka. Kwegamba evitenti UNHCR. Niba kuwe nyumba niba kuwa ne sente bakuwa euro 5.7 buri week niba kuoba akayingira boti mu kampo bakuwa euro 2.5 ugule sepichi ugule jiko niba kuwa ne kitanda ne biki ne room munasula leni buri week niba kuwa 5.7 nengo miro obulamu obone nengo muri oguli South Africa yakokwa taina muliro manya taina papulo yo oyo mukou kale bulabeje yagenda yayocha ninga bali kabalaza nina guma ninga maduichi guma omuli oguje risudi tajja kuzifuna empapula nazifuna nozifuna ningena ne Japan tomanyo bazi mpanda gamba kanzigeze sezisoka obazikola eh obazikola ningende Japan bagamba e Japan si Japan yo yirupu ifo bye fanani disanga omanya batesi fitina ati ndi wano banega yabonna bichi help me take me to Europe anti nzenze kanze kasobola kola invitation
Ibrahim kolera invitation no genda. I have a company in Europe, my brother. Do your life. Ngabo ujira beno. So, mpapula nozifuna. Wamara banga chimu kampu? Miezi mkaga. Nendo uza tebagenda zimba. Aki nakola nze, nakola interview zali nyinji. Mama tetu kwe kakasa. Naba wadaka tabo kakibaka ila stamp ku stamp. Pise wano wansi. Nene mbabuli la mazima. Buchimi na mbabuli ya mazima. Na ite zimbabu. Juka akatabo nchai na kamu. Teka chuka anga. Akatabo kena gendila kwa kusoka. Ilanga kenina. Nembabuli la buchimi. Kati ne bangamba sebo ino kulinda kazi nendo za singenda zifuna nga buli gwensanga mukampa nga bamba plavazi nyimye mba de negative baka abantu mba de negative mama zisi na papula ngamba omugezi jukire bwe baba ku mimpa plo so kusaba sente nofuna entandikwa baba zungu bakugamba katuko entandikwa ogende sitole yo tegata tegata Oyagala kusubula nzo kulunda enkoko mu Afrika. Tuchiraba oli economic immigrant. Embozi yo tegata wadde. Bakuwa. Sempa prozifuna. Kati impapula basi nazifuna. Bakataize emyezi nga mukaga. Ninga banewa mugezi tasola kuva Europe nga tana naba ku France. Kani nyeko katreini. Ngenenda beko Alfa Tower. Ninyumiza nga baye ku kyalo nali okeyo nemalaga ekifaanani kati ngenda nekubye ekifaanani that was my by the way my happiest moment kwe kubye ekifaanani kwa Alfa Tower wa Paris nga sina mpapula natambula tuke mba sikirizibwa kugenda eyo nemane ezirayo e Holland kanya kyali wange abira wano bamwita Trevor akola mu safaris Trevor jo kunkyalira naye wa buzunguzungu ali muziri suru zange ezaba smart wire. Tuweva antwala autu, antwala autu, tunyedemu. Tusuze mugundi mu hostelo. Hostelo obo zimanyo. Hostelo, bubanga, zibanga domu. Ya, mwanyo. Nenga, wano muwala, wali mugundi. Baba bazungu, abasulomo, abasula cheap accommodation. Ya. Tuka kumachanga, mani kange, mene kukoka, imero kange. Hino kira ka imero, nga mga congratulations. Sasa nyukanyonga nzifunyi kumana nali nkoye. Walinda no kowa. Sasa dukanyo ningamba vaka ingeke kankubiye. Congratulations. Bichukira buli kimu kichuka. You are entitled to have a house. You are entitled to travel. Ningamba bajog. Bina bigira koko na mateka ago. Ninkube simu eri eri jembera mu camp. Ngaba nenjogera yachuka. Bichukira ukasaba kuemba pula bichuka. Obato nazifuna. Baba tebamanyi kuba baba tebamanyi baba na ku grantinga papers obano buchi mwe chuka nimampe nyumba so wano wende ndi na mu Dutch black Dutch yeah man I'm a foreigner yeah man iro busajja nayo bujjane bumanyira bavuga mu makuto mu Dutch nkuba kubulango kuba kubulango kati nebaza mama ne basawolo ko down mbatugenda kutimawe badachi bafe nge gwentebe bwu yankula gende ku ID sibi yakogera bogese zino benefits zange zemfunye mu traveling ebulaya ogira togimulisa nyo bantu buhandi Richard kaji tunulida ka migration ikangamba mukati totali mu na Uganda ne mugamba nari ya wuziza ati soko kademu tikatotari muna Uganda kukongeza jira sinika yu manari na ye kati kati wapu umusirikari ya datu dauna asika black Dutch ya man go to dinner I'll see you straight away tulina MC Richie MC Richie mumulaba ku Facebook mumu following over million fans mu following Richie across the whole world. Yenza akasoko kufuna 2 million views. Kuchitimba. Obuka kafuwe buli. Izo videos una zile kanali. Numbers don't lie. 2 million. Echo wachimala toli chidam. Tambula ku airport ni mangamba MCV chiuyo. Oh ai. Kati njaga tutunulide bino wa manga. Eno session je tugenda
Si ya lugendo lo. Ah, by the way, oina abana bameka kati? Yo mwana omusebona. Oli. Gochari naye. Nasoma family planning. Be basomesa wana Uganda, binkoledde nnyo in future. Family planning. Omwana omubwati. Bwati. Mulenzi muwala. Plan for your future batu gama anga baticha. Omwana mulenzi muwala. Muwala. Omuna amalizo okusoma ensi egenda kufunda. Nabiraba. Nsi yafunda. No. Zara mwegerere. Sina mwana agenda kulala luku sense. Simanyera doluku. Bali tabate luku sense. Mizozi. Mizozi. Chomwana dukana. Sina bizimu. Ndio. Omwana ali wano yasuze bubi eyabwe mukubye. Tikale mulaba ali ayambala Gucci naye omwana ali ena akolola. Bakuleke. Family planning. Ticha ya chitu somesa. To ina teka teke ezala kuongela kuko yomu. Nja kuongela kuko. Ati family planning umana kati wa miaka mwenda. Kati nginda kati mplani ya kuzala yomu lala. Omwana aliwa. Are you in touch with her? Yeah, I'm very. I got so happy. Guno mwaka. When namiuka. No mwana na agamba she wants to see me. I spent 5 years nga sila mwala wangi. Na mama wata dee mbira nga wamanya wazungu. Mwana nakula because daddy yali yeyisa bulungi, daddy yawandika amabaluwa. Ebyebulaya byakuwandika baluwa ya mukono. Hey baby, I miss you, I'm your dad. Kamili yali abinyumiza nti omwana wa checkinga mu mailbox talaba yo chit. I made very many mistakes, but I'm here, I'm your dad. Give me a second chance. We have problems with your mother, but I'm your dad. Nkwagala nnyo. Ebyo. Obuza miri kwensi. Ha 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 ha.